tuli luddawa era tuli mu kitundu kinga eggwanga. Singa tubadde tuli mu nnimiro nga tulima twagula ekibira kyaffe, ekigambo wano temubongoota ate nawo kijaawo nnyo. Ne singa ngamba nti tuli mu kusaawa eggwanga lino, bwe twogera ku kukulaakulana kwaffe oba kukula, kubanga waliwo enjawulo wakati w'okukulaakulana n'okula. Okukulaakulana development, okula growth, byombi tutera obitabuleera. Naye njagala twogere kukula so si kukulaakulana. Okukulaakulana kwe kuba n'oluguudo olulungi ennyo oba oluguudo olubi ennyo, kankozesa oluguudo olubi ennyo nga lulimu ebinnya, lulimu ebisirikko, naye ng'olina emmotoka eya benzi empya ttuku ennungi ennyo. Okukulaakulana kwe kuba n'ekinaabiro mu nju ekya toilet oba shawa naye nga tomanyi bikozesa. N'olw'ensonga eyo okukulaakulana kwawukana n'okukula. Ndi kukula kati. Bwe tuba tusaaye okusaawa kye tuguze oba ensiko oba kibira, obanga bwe tumala okusaawa tuddako okwokya, bwe tumala okwokya ne tuddako okusigula emiti egirimu, bwe tumala ne tukabala, bwe tumala ne twanjala ne tusiga, oluvannyuma ne tukoola, tulyoke tutuuke ku makungula. Bwe liba ggwanga lyaffe lino Uganda, mutendera ki gwe tuliko? Paaliyamenti yaffe eri mu kusaawa, eri ku ddaala lya kwokya, eri ku ddaala lya kusigula, eri ku ddaala lya kabala, eri ku ddaala lya kwanjala, lya kusiga, lya koola, eryoke yerekera amakungula agatusuubizibwa. Kubanga buli omu atusuubiza makungula, buli omu atusuubiza ensi ennungi, buli omu atusuubiza Sayuuni, naye nga ddala ffe abakulemberwa tulina okwebuuza abatukulembera bali ku ddaala ki n'eggwanga lyaffe mu byenfuna, mu byobulamu obwa bulijjo ne mu byobufuzi. Tulyoke tusobole okumanya mayiro ze tubuzaayo okutuuka mu nsi ensuubize. Ssaabasajja Kabaka awangaale ne Buganda edde ku ntikko.